Bannabi abafuzi okuva mu bibiina eby'enjawulo nga bakulembeddwa mu Captain Mike Mukula, amyuka ssentebe wa NRM mu buvanjuba bwa Uganda. Mike Mabikke, ababaka ba Parliament n'aba famire y'aba Sebaggala, nga bakulembeddwamu Hajjat Saida Bumba, Alhaji Latif Sebaggala, bamulekwa ba Hajji Ntege Sebaggala, bannaddiini n'abalala, be bamu ku betabye mu kujjukira omugenzi Hajji Ntege Sebaggala. Sheikh Ashraf Bazanya Nengo yakulembeddemu okubuulira, ng'asabye abantu okukoppa n'okutwala mu maaso mukululo ogwalekebwa Hajji Ntege Sebaggala mu nkulaakulana y'eggwanga. Baboga mkwano cha Haji, kabele kabone la kabalaga, mkwano ka mwiti ya laga, ya gina mpa kuwa wajida mifu, na mwimutia. Chi Allah tibara kuwa taaga cha kwa galamu, ati mkuna vya kuhiga mkwano, kwa nga yukama ni nabiruwa kum, haidu kuna asa maamala. Allah wakula ki mkwano wa Haji tutege seba gala. Fa awasi kate mwabika, Allah ya kumu ni wacha ya gala, akula watu, ya tukana ni nabiruwa, haidu na asa maamala. Captain Mike Mukula asinzidde wano n'ategeeza nga bwe yatuuka wa Hajji Ntege Sebaggala ng'omukozi wa waka. Kyokka Sebaggala n'amuweerera n'atuuka n'okuvuga omukulembeze w'eggwanga mu nnyonyi. Njagala bategeeza bwe nava mu banjuba eyo ng'omwana mulenzi nga ndi munaku nnyo era njagala kwebaza Katonda wano bwe ntuuse olumusajja oyo Hajji Nasser Sebaggala. Ayongeddeko nti Seyai yamuyigiriza buli kimu ky'amanyi omuli okukola obuyonjo ebyobufuzi n'enkolagana n'abantu nga Katonda amufuula omusiraamu. Nakola ne Hajji Nasser Sebaggala ndinga houseboy ya waka nga nkola naye ngali musajja muyonjo nnyo. Obuyonjo bwe nina ne bwa smata buno engalo ku Hajji Nasser Sebaggala okoze no mutima gumu kiki kyoyagala kwa miliyo nekkolere era kino njagala kuvuga ennyonyi njagala okwongera okuvuga ennyonyi omukyalo oyo ne Sebaggala be bansomesa okuvuga ennyonyi. Alhaji Latif Sebaggala ayogedde ku Seyanga yateekamu abavubuka amaanyi n'okwekkiririzaamu mu by'obufuzi n'okuba abamalirivu mu kusalawo kwabwe. Tuuka mu by'obufuzi yateeka ebyobufuzi bya Uganda yabiteeka ku mutindo nadde ebyobufuzi byopozishona yateekamu abavubuka amaanyi olabira nti bavubuka beyibeeyirawo omuzibu yatoleka Hajji Nasser Ntege Sebaggala ng'ojjukira kampeyini ze zonna nga bwe zaatambulanga n'olwekyo yateekamu amaanyi abavubuka bangi nnyo mu UID avubuka bangi nyo mu DP yateekamu nnyo amaanyi mangi nnyo era tusaba Allah subhanahu wa taala abeere ng'amusasula byonna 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 ebyamusobako. Abantu ab'enjawulo mubadde n'ababaka ba Paalamenti nga muwadanku nnyingi n'abalala boogedde bye bayigira ku Hajji Ntege Sebaggala n'obukulu bw'okujjukira obulamu bwe. Ekyo gye waleka okoze n'omukululo ng'abaana abalungi abasigala nga bakusabira ne saddaaka ezisigala nga zikulukuta naye mu saddaaka mulimu enneeyisaayo mulimu erimu gyolese tukuŋŋaanye era tusaba Katonda amusaasire gyali. Omusiraamu yenna n'atya omusiraamu nkolagana oyagala ensi ekwangwire buli muntu kolagana naye nga bw'afaanana so si nga bw'oyagala kubanga boyagala bajja kuba batono ngate abo abali ku nsi kuno bangi. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukurumu.